Bakyali bange mugamba mutya tansubire mu bulungi mwe bakyala nga munyumya like 2 days back nina abakyala bennawuliriza nempulira nga beetaaga midaali kololo wali egy'obuzira baana bawala munyumya bakyala munyumya banaye mufune ku busengejja banaye mufune ku mizi mufune ku basenga b'emitima mwebuulireko nga mmwe like baana munyumya omuntu nakunyumiza emboozi nga gwawuliriza oswala naye ng'aginyumya ali comfortable eyo kankwetwalireyo. Do you people think about your future like your tomorrow? Simanyi lwaki omulembe gwaffe guno ogwa .com gw'abantu abayita abagezigezi ababuufu nga bwe tweyita gukoze nnyo ebintu eby'ekisiru okusinga emirembe gy'abajjajjaffe gye tujereegerera nti emirembe gyabwe gyali mibi. Emirembe gyaffe egy'abagezi ate tukoze nnyo eby'ekisiru. Banange kamera eyo nnungi nnyo naye kamera mbi nnyo. Abakyala mwebuulirireko mufune ku mizi bannange mubeeko bye mutanyumya ebintu ebimu mugendenga nabyo emagombe. You people like emagombe bakuziike n'agamago bw'oba owuliranga tusobola gakuuma nene jjajja wange mehisorest this was my best friend nga ngenda ne muganda nina ekinnuma nga ngamba bw'owulira kinene nnyo kiŋŋamba genda ku ntaana ya maama wo sima akanya ayogerera mu ebyama by'obikka genda bijja kuba safe but he was right. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nze Haji Kabogoza omusomi w'edduwa ntereeza ensonga z'amaka ebyenfuna n'endwadde ezitategeerekeka. Haji Kabogoza omusomi w'edduwa nsiŋŋaanibwa ekitigoma ku lw'ejjinja. Bw'obanga otuuse ekitigoma mu ttawuni ku siteegi osobola okuba ku nnamba z'essimu ezo z'olaba zitambula. Gwe wenna ali ewala oyinza okuyita ku mukutu gwaffe ogwa WhatsApp ku layini eyo eya MTN obudde bwonna mbeerako. Bw'oba owuliranga tusobola gakuuma nene jjajja wange mehisorest this was my best friend nga ngenda ne muganda nina ekinnuma nga ngamba bw'owulira kinene nnyo kiŋŋamba genda ku ntaana ya maama wo sima akanya ayogerera mu ebyama by'obikka genda bijja kuba safe but he was right. Baana mmwe munyumya ogenda kuba munyiivu olunaku olwaleero which is so understandable. You human, you have a right to. Ogenda kuba munyiivu ojje mu kamera oyogere buli ky'owulira ky'oyagala enkya obusungu bukuveeko naye nga biwayogedde bikyazunga bikyatambula nga biwayogedde bikyazunga bikyatambula. Olunaku lukye ng'ogenda mu bulamu bulala oba ogenda kufumbirwa walala because relationship emu bweganda bannange we are allowed to move on. You're a freelancer. You're free to date as many as you can paka lolifunamu omutuufu. Naye kati bw'onobeera freelancer ayombera buli gy'ovudde ajja mu kamera n'ayogera ku for how long? Ensobi ye wagiyingira ogiraba. Omusajja yimba n'agamba kati ogenda kunenya sitaani naye bwe yali akukema yakusanga wa. Bannange yakusanga wa sitaani. Olumu tunoonya we tuyimirira okulwanirira ku bakyala bannaffe ne tubulwawo. Girl child, you have made boy child's life and supporting his mistakes so easy and quick. You woke up in the morning nogamba ko omusajja wo sente which is so understandable kubana abasajja bazigaba. Do you have to come in the camera and say everything you've said? Oh, nebakubuza kino nebakubuza kiri enkya bugenda kera ku macanga bine tukyagana bitunulako. You moved on with your life naye nga wabireka ku record. Sitaani bwe yali akukema yakusanga wa wayingirira sitaani ng'ogiraba. Bannange sitaani talokoka. Sitaani ne bw'atuula mu maaso ga Kaleziya ne bw'atuula mu maaso mu muzikiti ne bw'atoola sadda n'akola zaka n'akola saddaaka ze n'asoma dduwa n'asaba essaala n'akola ki sitaani talokoka. Singa yali waakulokoka sitaani yalirokose ku mulembe gwa Yezu. Bayibuli netatugamba nti ne bamugoba mu ggulu wabula era yali mawaggali n'avaayo mu ggulu n'amawaggali ge talokoka teyeenenya.
You are made to pay a DNA test for another woman fighting a battle kulomwana we, and you thought you were safe, honey, like because wali wa mkyalo nga ekibuga yapozi yagamba bamutama bana balina ebintu bye balimba ngeno mwana wapi wano bibi wagenda mugamba you people like seriously abo mu kibuga bantawanyiza nnyo, and you comfortably gave in to the point of having a child. Wali tulina kujja mu kamera mukwano, wali olina kutuula ne family yo nga bwagambye family yakubeererawo, pass through your depression because love is love. Mukwano bw'omukwano bw'oyamukana n'omuntu nga tonnatuusa breakdown ebaawo ne wenyiga ebiwundu n'owona. You have a very big future ahead of you. Okuzaala kw'omukazi tekumufuula nti no yefeeri embulamu, no way. You can still be something even when you've given birth. Naye kati future ogitadde ogirinnyeko banaye buli gy'onooyitanga yooyo wuuyo muganda waffe atuleetedde kyatuleetedde ono takola bye yakola ew'abagundi. Those are the stories. People are going to misinterpret this whole thing. Kubanga bw'okkiriza nti wali mu picture nga mukazi munno omulala alwa nakyo. Valanze ngamba nnyo abantu sirwana ntalo za musajja. Ne babebi mama be siziyingiramu bwe bakutwala nga nze ntudde ndya. Kuba nange mba nkimanyi kitegeeza nange ninayo olwange anytime soon lukola ki lujja. You accepted to be a DNA test. And you expected this man to settle down with you because of Amchalo. Never nang. Munyumya. Bachala munyumya. Banange simanyi oba muba munyweddemu oba muba mukubiddwa, nze sikitegeera. Mumakinga obulamu bw'abaana bano abalenzi obwangu n'ensobi zaabwe zebakola okubanga ziyitawo obuyisi. Date him, but tugenda mu byakuzaala kubanga abazadde olabye basika omugwa balwanagana naye. Abantu abamu tebaswala, oyo gayi taswala. Kyokana abakazi muli bazira. Mumwe omukazi gw'olaba ng'alina kuweebwa omudaali wali ekkololo mu kisaawe wamuwa omudaali gw'obuzira. Kati abakazi waliwo nula gwe nawulidde anyumya asimanya namenya asimanya bamama mwetaaga midaali ekkololo mu kisaawe ky'eggwanga ne tubatenda obuzira. Munyumya naye nga mufune ku basenga b'emitima. By the way, brown people, abakyala abeeru muli poorly represented nno. Fe abaddugavu twamanyira ebyo tuyisaamu eggaali tuvumwanga enkya n'eggulo, naye bakyala abeeru muli poorly represented. Naye ate naawe muvubuka gwe gendako ku famire tukooye like yo scandals zisinga ne mizikalia y'okuwulikika. Genda ko ku family niwankubadde tuswala oswaza buswaza, genda ku family tukukooyi, genda ko ku family. Anang bakyala munyumya nze mbeegomba obuvumu temulambu mpoza muno ndi confident mukwano njavula mwe muli bakafulu bintu emuufeeko nabyo ku ntaanaaza mugende nabyo emagombe. You people already abasooka baadeeta emisango mu kkooti y'ensi gayi teyaswala, ate naawe nojja yonoona future ye era oleeta ebyo. Sirika zaala mwana wo, nature your wounds weeyongereyo n'obulamu, because n'abaakusooka bajja naye tebalina justice eri awo gye baafuna. Kitegeera munyumya mulembe gwa bajjajjaffe tukuvuma, naye guno gwa .com era mufu nga twayitidde abagezi nga tuberedde ne technology tukoze nnyo ebituswazizza ate ebituweebudde. Ebyo mukyala nsoboka omubwati wano.
Dorah, how are you? Bannange, voice notes zonziwuliriza n'ebyokwogera bimbuze. I sympathize with what you went through or what you're still going through because of Bruno. Kintu kirungi nnyo nti oli mukyala mukozi era osobola okulabirira omwana wo. Ebyokwogera byo bwe ŋŋamba nti tebinkalidde ku matama nja kuba nnimbye. Ye Bruno we naakomawo, which I will do in December, I'm coming back for a bit okulaba abaana bange. I have to sit down with him and have a serious conversation with him. Kubanga this is no longer funny. Naye nze obweyamo bwange bwe buno. For the concern and the care that you've shown my mom, you can rely on me. Nti nja kubeererawo nga ssenga w'omwana. Anti bagamba singa teyali mukyala ye yandibadde taata. N'essaawa zino nange nkyasoma, so nsasula tuition mungi na biki. So ate Bulaya nga bw'omumanyi okola naye ne cost of living eri high, expenses nyingi. Kati guno omwaka ne the first half of next year nkyalimu eyo uncertainty ey'okusoma nga bwe nsasula tuition, so expenses zange nyingi. Naye bwe naaba mmaliriza Omukama nga ye mubeezi waffe nga ffenna atukumira nga tuwadde obulamu, mwana waffe ajja kula era gwe manya oyo Bruno ye just mwesonyiwe, ekyo kye nsobola okugamba, mwesonyiwe. Kuba Bruno isooka ennaku zino si ye muntu ali awo nti awuliriza. That is why I'm telling you, talking to him over the phone is useless. So when I come, I'll find time, sit him down and we have a serious conversation. Kuba nina ebintu byenkoyo okuwulira ng'ate the stories are the same. Yeah, naye nga I'm honestly at a loss of words. Nina ekirala kati nkooye, buli lwe nnaku wankubiridde nga nva ku mulimu. Naye ate seebase kubanga ate bwe neebaka emisana ekiro mba sijja kwebaka ate nga ku Monday nkeera mu internship Monday through to Wednesday, so mba nina okubeera mu office 9 to 5 p.m. So mbeera nina okuresettinga system yange, so mpushinga ne seebaka, so seebase ekiro kyonna, emisana nsiibye seebase. I kept busy doing this and that. Njozeza okungoye zange, of course, mu machine. I went out with friends, ne tugenda for lunch, ne window shopping, just to pass time neme kudda waka mangu kwebaka. So kati ngenda okwebaka since the other night. So kati kanebakemu pasaawa zino zigenda wera 3 ez'ekiro ate nga nakeera saawa 12. Mbeera mwe tuli weebeereramu naddala ng'olina abaana oguma, you make sacrifices for your kids. Naye nga nze okutubeererawo n'otwagalira maama waffe, omuntu akwagalira omuzadde aba akuwoza ebbanja. The only way we can pay you, naffe kukwagalira mwana wo. So just know, omwana oyo is family, era ffe nga family tumwaniriza, era simanyi wa mu December n'oba ozadde kuba nandibadde ngenza ovaayo nga bamuwadde erinnya. Kale my dear, beera bulungi, akuume. Mpulira nga njagala nnyo okuyimira ne girl child mu buli mbeera, naye olumu ntendewalirwa ne ŋŋamba munnemye, era munnemye mu abatayiga, kubanga mwenna abali wano abasinga mulina n'abaana, muli nkazi nkulu.
naye mulemeddwa okuyiga. Abaana ab'obuwala abali eyo Bruno ke from day one abagamba yetali ready n'abakazi. Mmwe mumukwana. Mmwe mumuwa sent. Mazima omusajja a man bw'avaayo n'ayogera bw'ati nga lwaki gwe teweenoonyeza class gwe ng'omukazi. Olumu mujja abantu emize naye ng'obuzibu bwammwe. Omusajja asuddewo omukazi asooka nga mulaba. N'asuulawo omukazi ow'okubiri ng'olaba. N'asuulawo omukazi ow'okusatu ng'olaba. Akutta ow'okuna. Era mazima myezi emirala 3 tugenda kuwulira ali olubuto ng'akaaba. Ngenda kutegeeza nti si buli muntu ku nsi kuno nti aswala. Waliwo omuntu nga ne bw'onoayogera nti wamugulira underwear ajja kujja mu line agambe yajingulira nga taswadde. Banange abantu abasinga ebigambo babifungula dda babiwa mu dda amazzi we bati ne babitabula. Ebigambo tebikyabatiisa. Ajja kujja mu bulamu bwakukuule ojje wano oyogere tekina kye kigenda kukyusa. Gwani agambye nti Bruno keta nnalya olw'okuba muli mu kwogera. Bawala mmwe we value. Wekomeko ebitundu byakyama bisirise bigambe kakkana. Sina kindi abamu kumwe muli baseegu. Mumirira ddala empeke, mumire empeke mba mwagala kwegatta n'abasere, but those celebrities are never ready for ba mamas abasinga. Mulekerawo okweteeka mu shit nga muziraba. Banji mulwanya nnyo kanjagaleko ku bawooli. Banange mugenda kubonaabona. Omuntu watuukira. It has been a question always in my head. Omuntu wavira mu maka n'agaleka bw'ati kiki ekyamugjawo? There are certain questions you have to ask yourself. Weebuuzeeko naawe si kugenda bugenzi. Azadde mwasooka amulesewo, owokubiri amulesewo okusatu. Nze nnina kyanjawulo kiteri. Oyo omuntu bw'atyo bw'aba. Aba playing bakazi. Ekinsanyusa mmwe mumuteeka mu ssente. Kati gw'otuule ku social media otandike okuta audio. Simanyi otandike okugenda ku interview zabula mumbu omulabise. Bwe wakikoze ki ekyakyuse. Yakuyambye ekya social media. Bwe wamulabisiza bagambe nti wagenda kubulayo omulala akaaba olubuto. Gwolowooza wagenda kubulayo omulala ajja agambe naye baalumutise. Nabagamba the best game some women are playing is prostitution. Nze nali sikirabangako omusajja akuzaddemu omwana ne waba akuleseewo okumukolera live n'omuvuma. N'otandika okutabye mwogera ng'akuzaddemu omwana. Mbirabidde ku social media. Amawano gaatugwiridde Africa ekyuse. Ng'omuntu akuzaddemu abaana. N'olwa social media n'omukwenkwe mulaboti. N'omugjayo obuziina. Nkirabidde ku social media. Ze nali sikirabangako. Naye kikyusa ki? Gwolooza abasajja tebamanyi nti abo abaana baabwe. Kyova olabanga wabagaggayo babafundiza ate ye abakujja kagamba baleeti. Njagala okubabuulira bakazi bannange. Buli kyokola okivunaanyizibwako temuddamu kututeekako mbeera. Everything you do, you're responsible. Bw'oba tokiraba nti oli waffe okwekuuma then ddawo bakwebakeko ozaale bawere. Bakazi bonna butavaayo kwogera naye bonna bali Saudi Arabia, bali Oman awo, bali Iraq, baliwa bebeera biririra abaana. Saago si mawulire. Mulekerawo okunenya abasajja obuzibu buli kummwe. Gwe be bakukwana togaana. Omuntu akukwanye yeebaka wuwo. Talina wadde 10 kyasobola kujja mu nsawo akikuwe. Mukazi munnaffe totumalako mirembe. Ffe twakkiriza ne tugonda ne tufumbirwa mwe mukyanoonya abasereebu. Mulekerawo tumalako emirembe. Ate buulirire abasajja bali ku pick and play. Wano nakola video ne mbagamba nti mulekerawo okumala gwegattagatta n'abasajja. Omuntu muweeko time mwangamba ne waba wakusuula wajja kusuula wonze ngamba. Gwe bebaseeko leero ne wadde obudde. Mulina enjawulo era ne waba wakusuulawo. Bruno ke mukazi wali mu pittu
kubanga kati bakazi bana balemereddwa kati gattako abatannavaayo era bali mu kwebaka nabo nkiwana kati ayinza okuba yeeba Sebo oba nyabo oyagala okuwunyako obulungi ffe aba William Walker Fragrances twasalawo okuwunyisa buli omu obulungi tulina obuwoowo mu buli flavor gye wandyetaaze okugeza nga Apple Love, Bara Vanilla, Olympia Legend, Midnight Love, 1 Million Lucky n'obulala bungi tusangibwa ku MM Plaza, Room Street, edduuka namba F15 ku first floor. Osobola n'otukubira ku namba zaffe z'essimu noti 7556 26 25 72 oba noti 765 21 81 76 fe aba William Walker. We make it simple but significant.